Ababaka abatula kachika akalondola ebisuubizo bya gavumenti bazemu okulambula oluguudo lwa Kampala Jinja Highway kulaba kampuni eruzimba engeri gy'ekolamu omulimu gwayo kuluddaabiriza era banoobwera bayimirira mu bifo ebimu okusobola okufuna ebirowoozo by'abantu abakozesa oluguudo luno. Abantu abakozesa oluguudo luno bagamba si bamativu n'engeri kampuni ezimba oluguudo luno gy'erukemu era ne basaba ababaka bano kukwata ku bakulira kampuni eno olw'okwonoona ensimbi z'omuwi w'omusolo. Kola gye bakola mu Enguudo si wano seetawuka naye mu Uganda yonna. Twagala kumanya. Njagala kumanya enkola ekolebwa mu Enguudo mu Uganda wano nga tuwulira nti sente ziba nyingi nnyo zikola enguudo nnungi ettaka lyaffe lyebbi nti olikolako enguudo k'emikono tebakwatagana kubanga ti bonoweta ensonga n'ogamba nti okubanga obakola budde bwa kiro teribo niwe baba bakoze budde bwa kiro naye ng'okoze ekituufu olugole lugenda kufa nga bwe lufa emotoka gwe naye ne bakusiba kyokka ate nga bano bo bwabakusudde bakoze eki bagenze oluguudo lubi ne bajja bo ne bakukuba ejjinja mu indiscreen ne bakuba emmotoka yolisiiti nti DMC ne batalongoosa nguudo wabula ffe nga ffe batwa drivers okulaba omupiira kati waliwo akakantu akalya omukalabe olaba kanyini bakagetise olujja bwoti obukagwamu ensene zamuwa musoro zezezigwawo era zezigweoneka. Abaka bano abadde bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko kano beti nambozi bakireke si bamativu n'engeri yunula gy'ekuttemu ebifo ku luguudo luno eimanyiddwa nga black spots nga bagamba buli kaseera gavumenti esuubiza okuzitereeza wabula nga n'okutuusa kati tewali kikoleddwa kubeera akattiro naye emyaka nga bwe zijja ziniringana bulinaku batugamba bajja kukolawo kakati ate tufunye amawulire nti abantu abalala bazzeemu okufunira wano akisidenti n'okufiirawo kyanaku nnyo nti n'ekintu kye baateekawo okujjukira ne bannaffe n'okufiibwako tekikola ki tekifiibwako twakuŋŋaaniranga wano buli mwaka nga bannamawulire ne tukipeyintinga ne tubajjukira n'abawusupa nabo mbajjukiza nze kubanga ogwange gwakubanja bisuubizo wusupa yagamba tujja kubanga wano n'omukolo buli mwaka naye kati bamaze emyaka tebajja naye ekikulu ennyo njagala kumanya oba mu biliyoni zino ekinaana mu ebbiri ekyenda mu omukaaga n'endala ssente zijja zibaawo waliwo ekintu kyonna bano kye bakola okulaba nga bajjawo black sport eno ate kati ezzeemu ofiiramu abantu bonna abayita ku luguudo lwa Kampala Jinja musobola nammwe okukiraba tekuli sign post almost n'emu katubuuza abaganda baffe abayinwe tigendera kyabwe kiri ki okugeza wano black sport waliwo nakapande kamukalaga nti black sport wano wetuli wagwawo obubenje kumpi almost every week nolwekyo ekitulese wano kwe kulaga baganda baffe bano nti omulimu gwabwe tetunnakusiima abantu baffe bongera okufa mu bubenje naye ngaate nabo tebakoze emirimu gyabwe. Abaka bano nga baliwamu n'ab'ekitongole kya UNRA wamu ne kampuni ezimba oluguudo luno balulambudde okutuukira ddala mu mabira era wano omubaka w'ekibuga kya Lugazi Stephen Solubulwa ennyamidde olwa gavumenti ogaana okulugaziya wadde mu bitundu by'omu mabira gye batalina kusasula muntu yenna ku ttaka. So okusaba kwaffe oluguudo luno nabalukole ate simanyi lwaki gavumenti gaziya luguudo kati nga wano mu mabira kubanga wo tewali compensation wali badde ogamba ati waliwo omuntu gwe bagenda okompensatinga naye wano eno gavumenti lab lwaki etukompensatinga wano tetugaziya wano ne wabanga wagazi naye wano wafunda emmotoka ziddukirawo nnyo zaagala kuyisiŋŋanya ababaka balagidde UNRA okuggalawo bankaki ya Seta High School kuba mu kifo mwe yateekebwa kya bulabe nga kiyinza okuviirako abayizi wamu n'abazadde okufiira mu kifo kino. Tewaliwo geeti y'okusomero lye Seta ebbanga ddene badde mbu basaba nga babagaana naye bano baakozesa omukisa gw'okuddaabula oluguudo nabaate ne beddaabulula ate n'omukisa mulirwanaawe bamulingirizaawe naye n'ateekawo ekikye naye ng'ate ekkubo lino bw'otumulava engulu n'emmanga tomulaba abantu bajja kufa olw'embeera gye tulabye n'okukyalira abaana okuliwo abantu jjamu ali ku luguudo kuno akakiiko kano kasazeewo mangu ne kagamba emirimu gyonna egyakolebwa wano baagikola ne bagiwa olukusa bagende betwale ku poliisi ya paaliyamenti nga si ffe tubanoonyeza era n'abakwatisa ebiragiro mu UNRA kuba abantu bangi bazze bakola ebintu naye tetulina atuwa ansa ntuufu bw'obuuza ono agamba oli. Ababaka basabye kampuni eno eya ENAG okulaba nga emaliriza oluguudo luno mu myezi mukaaga gyesigazza okusinziira ku ndagaano. Noweli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.